Robert musomesa era nga yakyasinze okwagalwa mu bayizi b'asomesa. Florence mukyala muzadde ate nga yasoma ebyamateeka, alabirira era ng'afaayo eri famire ye. Ate nga ye Mark muyimbi era ng'okuyimba kye kintu kyakyasinze okulumirwa. Eky'okuba omulema Robert tekyamulemesa kumaliriza misomo gye ku yunivasite. Ate nga Florence bamuzaala muzibe naye tekyamulemesa kubeera maama asinga eri baana be. Mark yafuuka butcherman era nga y'omu ku bayimbi abakakativu mu Uganda. Amaaso gabuuse ebyokungulu osobole okulaba obusobozi. Obubaka buno bukutuusibwako abayamba abantu abalema n'abateesobola mu nsi yonna.